mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda lifestyle amanyanze segaba morishid bagala nyo inaje musinziro kubanga mugoberera enteekateeka zino ze tuba tubateredde kale waliwo ensonga mukaaga lwaki United Arab Emirates baganye oba basazizaamu show y'omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu 0 7 0 9 8 5 2 ye namba joyitako kuwe nayandyagadde okujjanjaba obulwadde oba ulcers pressure sukaali amannyo kussa n'omugejjo ndwadde nyingi nnyo ze tukolako nazo zonna zonna endwadde zitasiigibwa fe wano tuzijjanjaba kati kaakati omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu lwali lunaku ndowooza lwakutaano bwatyo nga ye omukulembeze w'ekibiina ekya NUP nasula okugenda mu ggwanga erya UAE awo mu kibuga Dubai bwe yatuukayo bagenda maaso n'okubanga bamukwata era bwe batyo ne bamukuuma okumala essaawa ezaawerako kuba batuukayo eri ndowooza oba zaali ssaawa obanga 8 bwe zityo ne bamubuuza kajoji w'ebibuuzo asobole okubanga ayanukula kyekimututte nsonga ki n'ebirala onono bwatyo yagenda maaso n'okubanga ateebwa era ekyali kimututte eno yali ayagala kukola charity concert era nga muno sente zaali ez'okuvaamu zaali zaakuyamba abaana abali stranded mu ggwanga erya UAE naddala mu kibuga Dubai kati ono show ye baagi kansolinga ne bagamba nti tejja kubeerayo era kino eno kyannyikira emitima gya bannayuganda abali eyo mu ggwanga erya UAE naddala mu kibuga Dubai ne balowooza ki ekyokuzaako nonno bali bateeseteese nti sheno buli muntu anayingira ordinary emitwalo 10 ze dirham 10 then VIP ze dirham 2 obaje emitwalo 2 mu sente za Uganda era nga bagamba nti akasente akanaavaamu tujja kulabika nga tuyamba bannayuganda abali no kubanga buli munnayuganda okoma wano eno ticket ya nusu bibiri ebya ddoola gy'emitwalo 8 nonno bano abantu sente tebazirina olw'ensonga abamu passipooti zaabwe tebazirekera bakama baabwe gye baali bakolera abalala tebamanyi mpapula zaabaleeta gye ziri kubanga ba agent be baabisigaza kati ensonga mukaaga bano ze bayimiriddeko ze bagamba nti kubasinzidde okubanga bakansolinga show ya Robert Kyagulanyi Ssentamu esooka Bobi Wine bwe yali alanga ekivvulu yategeeza nti agenda kusonda sente ez'okununula bannayuganda abatulugunyizibwa ab'e Dubai kino baakirabanga ekyabadde kikakasa nti ddala kituufu batulugunya abantu otegedde ensonga esooka nti Bobi Wine bwe yali alanga ekivvulu yategeeza nti agenda kusonda sente ez'okununula bannayuganda abatulugunyizibwa ab'e Dubai baakirabye engwa okumukkiriza kyabadde kiragira ddala nti nno kituufu batulugunya abantu kwegamba bwawulanga n'ogamba nti abannayuganda batulugunyizibwa mu ggwanga oba mu kibuga Dubai kiregeza bakukkiriza osonde sente zibayamba kibeera ddala kituufu nti abantu baneeno bweyagala okuyamba babadde batulugunyizibwa eyo yemu ku nsonga ensonga eyokubiri okusinziira ku mateeka amapya agayisibwa gavumenti ya UAE jukira amateeka ago nagakubuulira nti baneeno tebasobola kubeera nga bagatuukiriza kubanga amateeka ganeeno gatandika okukola ng'ennaku z'omwezi 6 lwe lw'okunala wiiki ewedde omwezi ogw'ekkumi kati baneeno amateeka tebasobola kubanga bagatuukiriza kuba bagamba nti omuntu olina okubeera n'obukadde 5 account olina okubanga waliwo omuntu akuinvitinze okugenda mu ggwanga eryo olina okuba ne hotel giwabuukinze olwedde nga weeri n'ebirala Bobi Wine yabadde n'abantu bangi ab'obuyinza mu Dubai olw'okubanga yabadde atambudde n'abantu bangi waabaddewo okutya nti abamu bayinza okubanga bagukozesa ng'omukisa babulireyo baleme kudda nga bwe nkugambye nti Bobi Wine yabadde n'abantu bangi abaamuwerekeddeko kuba munnange era oba ne woogenda olina okubeerawo okukuuma
kosa nokugezaako okubeerawo presidenti wo. Mu bantu abagenze kwabaddeko Bobi Wine, Nobian Lee, Bobby Young, Eddie Mutwe, Patrick Omujuuka, Mayor Mulya Nyama, Onowema Kindye, nku nyingi mu wada, abantu musanvu n'abalala. Kati bano nga bagamba nti abantu bano mu kugendayo bayinza ate okwemulula ne bagukozesa ng'omukisa okusigala mu ggwanga era UAE, okusigala e Dubai. Kati bano bagamba tetujja bawa chance nga ye mwaze bwe muyina okulabika nga muddayo. Mu kugenda e Dubai, Bobi Wine yabadde ku visa ya bugenyi, chokanga yatuuse ku kisaawe we bakizuulidde nti ono yabadde agenze kuyimba. Ate ng'okuyimba weetaaga okuba ne work permit, ekintu ky'ataakoze. Kitegedde bulungi nnyo nti mu kugenda we yagendedde ku visa, kitegeeza yagenze kukyala. Kyala kulambula bintu ntu webityo. Naye ate bwe yatuuse ku kisaawe ne bakizuula nti ono alina show gye yateeseteese era gy'azze okuyimba. Bw'oba ogenda kuyimba, kitegeeza visa yo erina okuba ng'eraga ekyo ky'ogenda okukola ate ng'olina ne work permit ekukkiriza okukola ekyo ky'ogenza okukola. Kati nti ono teyabadde nabyo, kitegeeza nti sheno yabadde egenda kubeerayo mu bumenyi bw'amateeka. Ensonga eri bw'eti, ab'obuyinza mu Dubai bakyalina akakuku ku Uganda olw'emboozi ezizze ziwandiikibwa ku Dubai ng'abatulugunya abantu era ne zisaasaanyizibwa ku mikutu egy'amawulire wonna mu nsi. Okukkiriza Bobi Wine kyabadde kisobola okuzuukusa ebitamanyiddwa kuba yabadde agenda kunsisinkana n'abagamba nti batulugunyizibwa bafune omwaganya okutuusa amaloboozi gaabwe yonna yonna gye gaadde gagendutuuka. Nonno bino byonna Bobi Wine yasobodde okuba ng'abyegaana n'agamba ensonga eno gavumenti ya Uganda yagibaddemu ng'eyita mu embassy yaayo awo mu kibuga Dubai era be bagenze maaso n'okuba nga bayimiriza enteekateeka z'ekivvulu kino eno. Ekivvulu kino eno kyabadde kitegekeddwa awo ku Abu Hail Club Stadium kyadde kigenda okubeera. Naye era balaga nti nno bagenda maaso n'okuba nga bateekateeka balabe butyabe banaataasamu bannayuganda nga bayita mu kusonda akasente weebanga ekyo kyagaanye.